Oba munzita munzite, oba banziika banziike, oba temunjagala mulekeyo okunjagala, mbagambye 2021 ngenda kulonda Bobi Wine ku bwa pulezidenti, ngenda kujja nga meya w'e Kampala. Oba temunjagala mulekeyo, oba aba NRM temunziika mulekeyo, nze byenfunye saabija mu ngalo za Museveni. Zibadde ntuuyo zange, talenti yange n'abantu abampagidde. Kyekiseera okuba nti nziriza ku bantu nga mbaweereza. Ekijja kijje, kabanzite kabankube, 2021 nze ne Bobi Wine tugwa babiri. Jose Chameleone asazeewo kuba nti yes, agumira nti ye 2021 tebagenda kuba nti bamwawulako Bobi Wine. Tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamuli. Amanya neddoboozi bampita Ntambi Kimso, the number one rich boy, Maksudi Junior. Webale kuba nti otambula naffe, gwe atambula naffe. Webale kuba nti osubscribinga, gwe asubscribinga. Tuli mu 2020, tugenda mu 2021. Politics fever ekutte akati. Olunaku lwaleero musajja mukulu amanyikiddwa nga Uncle Joseph Mayanja Chameleone Gadimba agambye ekijja kijje. Bw'oba olaba Jose Chameleone konamu, bw'obanga olaba Bobi Wine, awali Bobi Wine wonna konawo kuba tick, awali Jose Chameleone kuba Lord Mayor kona tick. Now Bannayuganda bangi babadde babuusabuusa oba Jose Chameleone ali mu gavumenti oba ali ku opposition. Tulaba nti tufuna amawulire agagamba nti waliwo abakungu ba NRM abagezako okuba nti batukira Jose Chameleone oba oliawo adde gye bali. Jose Chameleone yagaana ne bamutumira n'ababaka abamu nga bali London. Jose Chameleone yagamba, "Siddamu kukolera NRM, ebulamu bwange bwonna siriddamu kukolera NRM." Era nga Jose Chameleone mu kuba nti yagaana okukkiriza deal ya NRM, aba NRM batandika okuba nti bamulwanyisa n'okuba nti bamuyiga n'okutiisibwatiisibwa. Chameleone bwe yesimba ku Lord Mayor, abantu batandika propaganda we propaganda ne bagezaako okuba nti babuzaabuza oba oliawo nga balowooza nti Chameleone talina qualifications zimala. Chameleone mu kugulawo ofiisi kyatandise okuba nti kiteeka abantu ku bunkenke, oba oliawo n'aba NRM ababadde balowooza nti Chameleone asobola okuba nti abaddira. Jose yabagamba, "Sisobola kuddamu kukolera President Museveni, sisobola kuddamu kulya mu Bannayuganda lukwe, sisobola kuddamu kukolera NRM." Wano nno wasiikula olutalo. Olunaku mweno wiiki Jose Chameleone yabadde agula ofiisi ze, yalumbiddwa n'akubwa. Era Jose Chameleone yakubibbwa kye bayita rubber bullet ku kugulu. Chameleone yabadde yetoleddwako abantu ab'enjawulo okuli Fa JB, MP Lubowa ono werubaga, then waliwo n'abantu bangi abamubaddeko, bayimbi banne ne bannabyafuzi abamu, era nga yalidde ku teargas. Olunaku lwaleero Jose Chameleone waliwo oluyimba lwe yatadde era nayogerako eri abantu. Jose Chameleone agambye nti tasobola kuddamu kukolera President Museveni, tasobola kuddamu kukolera wa NRM, oba bamuta oba bamulekawo ku nsi, 2021 agenda kustandinga n'Ekyagulanyi, era nga naye kuba meeya oba kiba ki oba ki, agenda kuba nti ajja. Chameleone agamba nti yakoba ebyomutiisatiisa byeyafuna byonna tabifunangako nga gavumenti ebimuwadde, wabula yabikolerera because yali talenti ye etayambibwako omuntu yenna okuba nti etutumuka. Gaali maanyi ge nantuuyoze gyeyakozesa nga Bobi Wine bwomulaba. So agambye nti kyekiseera okuvaayo okustandinga n'okulaga side gyalaga. Bwe yalaga nti wa NRM 2016 tebamukuba, lwaki bwalaze nti wa Bobi Wine mu 2020 2021 elections batandise okuba nti bamuyiga n'okuba nti bamukuba n'okumutiisatiisa okumutta? Jose Chameleone asazeewo, agambye nti oba akubwa oba bamutunya oba bakolaki, agenda kuba nti astandinga ne Bobi Wine. Bayimbi bangi abeggase ku Chameleone. Spice Diana naye avuddeyo agambye nti kuba meya ayimirira ne Jose Chameleone. King Saha avuddeyo n'abayimbi abalala bangi. Chameleone akyalina obuzibu kuba meya. Tuwulira Nup yagala kuleeta Latifu Sebagala, naye Chameleone yakyambadde, yakoze ne office mu kibuga Kampala, ekikulaga nti ali serious. Era agambye ne batamuwa bendera ajja kujja kuba independent, naye agenda kufa n'ekyagulanyi nti oba baagala oba tebagala, kikiseera amaanyi g'abantu gabalegeko. Chameleone nno yatadde akayimba amaanyi g'abantu koona koona. Era Chameleone yavudde n'agamba nti mwatunyiiza dda, mwatunyiiza dda, twasirika dda, naye mwongera tunyiiza. Kyekiseera okuba nti muva mu buyinza, oba oli awo n'abato bakwatemu enkasi, era nga si mulala alina ogikwata kuba pulezidenti twagala Bobi Wine. Bigambo bya Chameleone. Chameleone anasigalawo oba omwoyo gwe we yatunze? Bino nebyatujja bikutuusaako mpolampola. Subscribe, tambule fenna. Bampita Ntambi Jimso.